aie. Am avut starea. Aie, aie. A future in my hand. Katonda tata sai ama winai aye ama fainai aye twanye batule olutano nduwangu abato baliwa musidenyo kuje ocha papa bebakwayo sanyuka nange kuba wala chembude nawe saya pate mukuje tucheze sanyuka nange kuba wala chembude nawe. It's from love that I got this beautiful love, got me this love from papa, love from my mama, love from my sister, love from you, my sweet love. Mazima we mutali simanye simanye. Together we said we can, and together we fought and won. Yes, together we came from far. Now together everybody shout and say, I'm a winner, I'm a victor, Duanye Elu talundu angute Katitubare Saya pate Mbuje tucheze Sanyuka nange kuba wala. My brothers, my sisters, we go down. Saya pate Mbuje tucheze Sanyuka nange kubanga wala njetu mbute. Webale nyo, kati chemgeno kola, tude wano, mwri mwantua tulabe, mwetuti. Aumusa orisi galao, wale ninyari ni jawanga alida, uruvanyi mwomu yeka, ya jokola chi, ukogira. Elinyari yo, jawanga alida, nuta no tukulido mwri mu, bobo ni mfumbo na chuno chitugulida, bobo ni onyana chuno. Kwa nikene ewa sumazi. Senso barabako nuka mami kulika makubo nabe mwerekezo kujja mubelawo mukolo kuno kwesanyo. Thank you so much akoso amanya ze mulangira mu TV Daniel De Gracious. Afiwa ne banyabo nendo bagambe ebigambo bino nga bikulu. Ndoja muno omwana eyavalibwa abakyala abambejja n'abalangira omwana omukulu ayimiridde wano. Ne kuno omukisa mulungi nnyo
nebavala mungu abengo mukatike ku mikono balabeko abakyala abambejja ne bakojja abange mwe bali kuwera mwana ono amannya agange Hanningtoni nvaalibwa ne batukira kabaka enakalibuddo ewaffe kabaka bajja okutikkirwa adda kuyita mu mayanja era yatikkirwa yaggwa abambejja n'abalangira bamaama bakojja mwibireko mbalabe anaabatayimiridde tajja kuba mu mbejja abambejja beyabivanyo abakadde abatuzaala mwabijjuko lonadi omulangira wamu ne maama waffe maama waffe namuli eyeddira ekima maama weebale tuzaala nembeebaza mwebale kuweerera mwanyinange mwanyina omunshawe amazima noosoma amazima notuwese ekitiibwa Nava Angel, Nzalibwa, Abambejja, n'abalangira. Nze sawa tino gwe tuli wano gwe tuli mutikkira yasikira maama wange. Kwebale nnyo okusoma kubanga okusikwangu naye mubasazewo nosoma ama Katonda yeebale nnyo yeebale. Namonga Juliet, ndi mukwano gwa Sharon, namusisinkana ku Pride College in high school. She was in 11 and I was in O level. For that short time, she was more than a sister and mother to me. She was always there for me, all the situations. When she called me, she told me, Julie, you know what, I have a graduation on 24th. I said I have to be here. No matter what. Very, very happy. You inspire me a lot. All the people here love you. Show all the best in your life. May God guide you. May God protect you in each and everything you do. Thank you. Amanya agange ezagisi mu lubega muwonge wa muwonga nsanzi motozi emachi
kutwala omukisa guno okubanjulira baganda bange abamu benayitise nabo wano era nga bwe tuli tulina munnabuddu investor waffe era naye nga weta Buddu Motors wano endejje naye tuli naye wano saba babuzeeko balamusiza basebo ne bannyabo amanya n'eddoboozi agala gonzaga bwebamanyenga munnabuddu nono omulangira enyini naye wankubadde bwebananyini ttaka lino kwe tuli naye kababuuze n'abambeje nenebaza nnyo ab'enkima mwetujja omukyala azala Shalom. So n'abantu mwenna mwenna abalala benda bawano neyanse nyo neyanse esanyu lye nina semaina kumanya semaina kinyizeko oba mwagala ki buli omu ayina kyanywa bwaba bawano adda wabbali n'agamba sebo watugambye